kitegeeze nti omukolo gwatandise dda eddali bakkaada ego wagitwala mukulu oyogedde ati nti beyendabanga agoma tiriimu agituddemu mukulu biseera bigereka satwesayirira era kitange sijja kusayirira kansobesobe kuba baba okusayirira baba balina okukola kitange omusanga neriwufa mu ngalo anti bule waleme musanga ekitadaata wangi kitange wangi oyalawika kutengwa kitange kizira n'okutta kitta gyondumya sijja sobola kugenda olwaki kitange nza otuuka ku buuyi buno nga waliwo abantu abatunudde muno bafaanana batya bambadde batya bali bameka kitange bwe ngenza okubeetegereza nga bali babiri ani naani kuliko omwami n'omukyala kitange bwe ngenza okubatunulira ennyambala abaami bambadde emitega nswera kitange bataddeko ebizibaawo otyo bwe neetegereza abakyala balina akulembedde kitange kuliko amwenya nesimanyi oba bintu bya sayiri osobola okumuwa akangwe n'akuuta ku mimwa gye kitange kamutuukirire weewaawo sebo kitange kandi muttaane 10 likwata mpaawo omuvubuka omutambuza yampa sebo kitange omulungi yegwewuuyo kitange nga yenze ejjuye yalaga okujja muno mumwo mukulu mu kisanasana kino kyennyini kye tulimu nga be baffe bannantalabika ng'omudinka omweru ozuutye muno kitange olw'okubanga ensonga endeese muno ya byabuwangwa na nnono kitange ensookedde mu ssaza ly'ekyaggwe tusse omukago n'omutaka namutwe n'atukwasa omulungi ow'engabi omulangira kitwe kitange oyo n'atuwa ow'enseenene enkata n'atuwa ssebuto ow'olugave tukengejje w'emmamba kizito ogambo z'obwezi mukulu oyogedde enkokola zindi waggulu oyo ey'ekise akibirize yensebo mukulu mpegana atuuke mu wankakiwa weewaawo mukulu nammwe abasigadde obuuyi eyo ye mukulu omwana ali mu byuma kabatambuze dadi tweyanzeegeza engalo eziva mu bana abange gakyalima baganinda amasereka yensebo mukulu ndaba abalirize engalo bannange amukulu tweyanzeega olw'enteekateeka ate era taata tusaba n'obuwombeefu mukulu ke muli bakulu kitange si kutaataaganya nteekateekayo naye mukulu nsaba onjirire ekisa bwoba buyambi bwa mayiro nga 10 mukulu tunaasanyuka abavubuka gye bali yesebo mukulu nkomeza abasawo Wakutebe waluma msabo Wakutebe waluma msabo Wakutebe waluma msabo Wakutebe waluma omutambuze oli bulungi sebo kitange ndiko yadde mukulu si bunyoomi mukulu kwangu yantegeka naye nga banadda waggulu sebo kitange tweyanzeege era taata kyamazima ndaba nga twolekedde okubeerera ddala obulungi era mukulu olw'okubanga eriiso lindaze nti mukulu ffenna twolekedde okuba obulungi taata kkiriza baganda bange bano ne bannyinaze nga bakugattira engalo ez'amaanyi nga beebaza olw'enteekateeka mu maka gano era olwamaliriza okugattira omukulu engalo mbasaba nate mugolokoke mudde ku 2 tubadde twegezaamu bwegeza akaseera kano kansabe fena tudde ku 2 tuseme katonda ekitiibwa osinga okwagala kitange emiddo ngirabye mingi olumbugu lutta ennimiro kalanda lugo mulungi naye si nnyo naye gwe nsinga okwenyumirizaamu ensangi zino mukulu njagala nnyo kyukyu engalo nazikwa ku mmandi kubanga lusubi lusajja telusibwa muge mpulira emukulu kale katufune esaala okuva eri ebyensoma weewaawo mu maka gano mu linnya lya paatiri n'erya mwana n'erya mwoyo mutuukirivu kitange omulungi tusooka okwebaza olw'ekitono eky'obulamu tukwebaza olw'embeera yonna kitaffe tukusaba otusindike mwoyo mutukuvu atuluŋŋamye mu nteekateeka egenda mu maaso wano kitange ow'ekisa yongera obeere naffe mu mukolo guno otuwadde kadde akalungi ate obawengako omwoyo w'ekisa abagenda okulembera enteekateeka z'omukolo guno
kitaffe ali mu ggulu linnya lyo litiibwe obwakabaka bw'obujje bweyagala bikolebwe mu nsi nga bikolerwa mu ggulu otuwa emmere yaffe eya buli lunaku otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe osonyiwa tukola obubi totwala mukenyerwa naye tulokole mu bubi amen mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu amen. Bassebo ne bannyabo kambasabe musigale waggulu ffenna tweyunge wamu tugambe nti okuva edda n'edda lyo lyonna line eggwanga Buganda nti lyamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe kwetooloola ensi zonna. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. Nze nayimba ntya ne sitenda Ssaabasajja Kabaka asaanira afuge Obuganda bwonna naffe nga tumwesiga. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. Agundegunde Landiroodi Nyanja temanyirwa. Abe wange muzi w'emirimu omutambuze yampa ssebo kitange omulungi wano wezze ye ssebo mukulu ninawo essomero nga lisomesa bya mikono ye ssebo taata bwe nnaba nga maze okukulaba ng'olimu empeke ye ssebo mukulu nenzikiriza okukwasa ki weegatte mu ssomero eryo ery'emikono ye mukulu wandyagadde kuyiga bya mikono bya mitendera ki oba bifaanano bitya? Mukulu tweyanzeege kitange ekkiriza baganda bange bano kwa bakugattira engalo olw'okutuwa oluusi okubaako bye twanukula mu lujja luno. Sebo kitange njagala okkirize mukulu nja kuba mutetenkanya nga wabbaala bw'atuuka ate bakubayo ennyimba ezizimba bakugerozze basooka lwakafeero kati nywe petroli nze atali mmotoka oba mu mmotoka mbavayo engooli ng'ojjayo ng'ogula lita agenda okulaba guweddewo togula ng'akyusa mugulu taliyo mwenge ng'ogamba gye situukanga ng'ogula lita endala bwe gugwawo ng'akyusa nywamu abagenda tebadda ojjukira okufa nga fizi abaana ozimalirawo mu bbaala. Kitange emirimu mingi egy'ebyemikono kitange nandyagadde okubumba mukulu nandyagadde okuluka naye ke siri mukyala nga siruke naddala ebirukibwa mukulu nze nja kusaba bw'onooba ompadde olusa n'atambulira mu kubajja ye mukulu onoobajja kibajja kisookerwako ddala ekibajja ekisookerwako yenna ayiga kwe balabira obanga anaabajja eba mwasajjute kika kya ntebe mukulu nja kusookera ku ntebe muzibu emirimu tweyanzeege mukulu zengalo eziva mu bange abasawo kabasooke bakulamuseeko ye mukulu nsanyusa okubalabako bassebo kale bannyabo nsanyusa okubalabako bannyabo eradde bassebo eradde nnyo bannyabo eradde bannyabo sipe mutya nno bannyabo sipe mutya nno bassebo bulungi bannyabo mugyebale bassebo kale bannyabo ali atya munnaffe tumuleseeyo zengalo eziva eno ojja kundeeta akalindi ye mukulu ani munnammwe g'obuuza bano abaana abo nno boolaba abaana basawo ye mukulu mu maka muno ye ddaddi era wano nze simala biseera nga basaabaze mu takisi mukulu bakola batya musaabaze akusubira abeera mu takisi nawoza nti nviiramu awo ku muzikiti gw'abasiraamu ye mukulu eriyo gw'abakatoliki katukiwe engalo eno ddaddi bano kambazze mu nnyumba kitange nga tonnabazza mu nju kitange ekkiriza tutuukeko we bali tubakube ku ntiisa
nkuwadde saki kubanga taata ono muto wange ebigambo bwatyo bwabitambuza. yani ono kitange ono eziwambaza ye mukulu. Twebaza Katonda yamuwa ensikya oyo bano abeepanka nti bakuba obutayimbwa okamukuba ne kakuddira gwe n'ogenda emulaba ye mukulu mulaba kitange kambakwateko mu ngalo abaana abawala bano bakubireko mu ngalo mukulu weebale kuteekateeka agakyamabuga ye mukulu ninda amasereka era taata katwongere okwebaza mukulu weebale kutendeka mulwashi mwebaza kyakakadde nako bakebaliza mu bantu okakasa akakadde ako muvubuka gw'omutambuze mukulu amazima ga Katonda mulimu kakadde omu laddu 10 okunkubira wano kakadde layira mwana mulenzi tugenda kutambuza omukolo guno bintu byakulimba bulimbi okakasa akakadde kitanga amazima ga Katonda ebbaasa zino zembawadde buli emu erimu ka 10 naye nga kakadde ye mukulu kale studios batambuze basawo nkola kiddako ale mudigide Studios,